Yes, that is a junction on the left-hand side. The left side. This side. Nga bulijjo da Element Man wondabira wano kya Element kyange mba nnyingiddewo ku mukutu gwaffe guno ogwa The Standard News ffe tugasookako ngamba amawulire okwetooloola eggwanga lyonna. Mu bitundu ebimu wabaddewo ekyekanga ekibaddewo ettemu eribadde mu bitundu by'e Matugga mu division eno ey'Eggombe. Waliwo omuwala bambi muwala wa myaka nga 18 yattiddwa naye nje kisinze okunnuma kiri kimu ekyamazima omuwala abadde anyirira nga asaana kuteeka waka abadde muddugavu bulungi naye ng'anyirira bitya naye nga munnange yamusse yekiramubazeemu value. Kale omuwala ono bambi mbwe akawungezi k'olunaku olw'eggulo yagenze maaso n'okubeera ng'asibula muganda we nga boyfriend we amuyise kyokka kiteebereza okubeera nti ate boyfriend yamuyise ate nga yamusse. Kale mulambo gwe bagusanze ku makya nga guli kabalaza nga kiraga nti yatugibwa ne batwala ne bakola ki ne basuula eyo. Subscribinga olaikinga ate ofollowinge ku mukutu guno ogwa YouTube The Standard News. Wabula ekyembi abantu balaze ennaku nga bagamba nti omuwala ono bakoze amusse yenna asaana kukumirwa misumali nkimukaaga. Kangende maaso n'okubeera nti nkuwa abantu biki bye boogera ku nsonga eno. Fred Kalevu. Sega wa Fred Kalevu. Zone leader w'ekitundu kino. Kati nze nkedde ku makya ngenda kusomba abaana kugenda ku ssomero. Nafuna amawulire awo omuntu gwasudde wali nimba bakulembeze mukitegeddeko oza ngenda niyo sawa omuwala niyo omuwala oyo namulako omundi utya gumo nesooka ne ngamba owayise ekimu kikwaki kutuukirira mu nfungo oyo polisi nga temukwati nesemberako ebayiro enonya mukama wange kyamwali nemufuna kati awo nesooka nenfuna okunoonyereza kubanga nti omwala oyo akola mu lukka nina gwe nkubiddeko ow'omulukka nawe ngamba erinnya lye simanyi erinnya naye mukole okunoonyeza mu lukka emu gye mulabe omuwala ono ali wano eno era bwe bazze ne bazuula ekituufu nti awa bamumanyi mu lukka. Kati naye zikyebadde ngamba amakampuni tulina mangi Matugga wano we gafuna abakozi tegabanjula ku erosi so sigabanjula abakozi ngaawo natuwa obufaananyi netubasa mu register book ya kiri ya erosi netumanya naye tebanjula abakozi baabo nimawulire g'okufa tubamanyira nti kati abadde akola wano abadde akola wali naye banjulenga abakozi baabwe ensonga yaabwe ku erosi ebyange basema kyamana obuvubuka Kayonde Paulo kyebani bavuga ku mabaale ndinde ku makya nefuna essimu kyamani yakuyuka nangamba nti wali eno waliwo ki omuvubuka gwe bakoze ki gwe basuddewo era atuuseewo naye ndabanga omuvubuka oyo mbadde mutera okukola ki mulibako omukubo ng'akola ki ng'atambula ng'akwera mu lukka naye okubanga ekkubiriza abavubuka tulekeraawo naddala abawala tulekeraawo tubeera ne boyfriend baffe naye boyfriend onakuteeka mu kafo abamu ne bateeka mu kafo akaziyivu ne mubeerawo ng'ate musobola okufuna ssente nakutwala bakiri mu garden ne musobola ne mubeere kuba kyatuuse kuno muvubuka kimanyi omuwala oyo kyamutuuseeko nolwadde butakkaanya namulenzi ate obasudde muki musuule nkubiriza abavubuka ate n'abavubuka ennaku zino tebaagala kukola buka betagidde nnyo ebiragalagala kati watuuka ku biragalagala ebyo n'awulira foosi eri ey'amaanyi emusikiriza okukola ekintu ki ekirala sikiriza ntegeeza abavubuka bongere okukola kubanga kano akadde ke tulimu kakuyaayaanira ki kuba buli omu akola kiki buli omu akola kiki obudde oneno bwe tulimu obuzibu ddala ate abavubuka twonoonese nsaba poliisi erondere nnyo ku nsonga z'abavubuka kuba nabo batiddewo omuwala oyo tewali wadde layiti wetaagawo layiti kyamanga ajja kwogerako n'abatuuze be sobola okuba nti wabeerawo layiti buli kafa akazivu konna konna kabeere nga kalimu ki layiti ebyo ebyange ekyamani wavubuka ematugga ku mabanda. Amannya Kazibwe Geoffrey Muwanga bankubidde essimu kuba mu kitundu kino mbeeramu
ne batuuze bannange bano naye ekikangabwa ekintuuseeko nga baŋŋambye nti munywanyi wo bamusuulidde omufu ku mulyango kwe kudduka okujja wano naye nga nze andi mutuuze w'ennamakonko eri abavubuka tubabuulirira abaana baffe naye ate kino ekikolebbwa ekyokusuula omufu omwana ono okumutugira ku mulyango wabula kikoyinira abavubuka n'abaana abawala tubabuulirira okwegendereza ennyo kubanga tubabuulirira okwegendereza ennyo naye ensobi eno etuukibbwako kibawe ekyokuyiga n'okweyongera okwerabirira nga bo bennyini kubanga ffe tubanyonyola ffe tuli bazadde naye bo ng'abaana abawala batekemu ki obwegendereza n'abantu bebatambula nabo. Ssaalongo Mutebi. Ani? Ssaalongo Mutebi. Mutebi ani? Ronald. Mbadde nsula kumpi wano naye ssaawa zibadde 12 n'eddakiika nga 45 tubadde twakazuukusa abaana bagenda ku ssomero kakati nebanzuukusa nebagamba waiti waliwo omuntu alabika akoze eki oba yatamidde agudde awo nebagamba ki ali atya enza okujja sanzewo aji oli owekikomera nsangawo aji oli emmanga n'abantu abalala nga bakumanga era nti wano manye nekkubo liyisa abantu bangi akkubo katono akagweri ku nnoola ku ssomero nekayisa abantu bangi abakeera okugenda okukola ddala abakeera mu katale n'abagenda e Kampala tugenza okutuukawo ne bagamba nti oba ono mwami bamusudde wano alabika akoze eki atamidde oba agudde embagamba nze mulaba mukazi oyo mukazi naye gwe mwogerako ono mufu olaba n'enkuba yatonye yamuyiseeko kakati awo mumaze okubagamba ekyo nga bakikoze tutya okufuna poliisi ninga nina essimu gye nina eya Afande Martin nenzira essimu yange nekubira Afande Martin nemugamba wano batusuulidde omuntu naye kubira poliisi ejje nambuuza ludda nti bw'oyise ku kkanisa y'abalokole nojja wano ng'ewaaja temujja ennyumba eya White awo bakubijja byab'enseenene ewali omulambo komatiriye eki n'agamba kantegeeze eki poliisi oliize namakambaomaze nemugamba obakobidde timbakobidde gambadde ndi awo esibanga nenkubira chairman w'ekitundu naye n'atuuka nemala nenkubira mukulu Kalevu ow'amawulire zone leader wa wano naye najja nenkubira era owero si mukulu Sultan naye n'atuuka amuse ne bamuleeta kitutamanyi kiki ekyamusiza oba babadde bamubbako ssente oba mikwano naye kino nkubiriza abavubuka naddala abawala oba abakyala abagattika abasajja bweba ensonga yavudde ku ekyo egendereza ennyo omuntu yalisanye n'aba n'omusajja we omu atagattika abasajja ekintu ekyo kikubiriza abakyala oba abavubuka bonna ne bwaba mulenzi okugattika abakyala sikirungi ate nga ddala oyinza okuba bali mu kitundu kyekimu ensonga zange n'erinnya amanya Sendegesa Ssaalongo omutuuze wa wano neiba nze ku ekyo kyenyongereza ku ekyo sinza kuba naye bazze boogera
kubiriza nnyo abaana abawala babeere abeegendereza ddala obudde obw'ekiro abaana abawala beegendereza kubanga batukubwako nnyo obuzibu si yonna yasoose kuba esinga okulaba abaana bawala batukubwako ebizibu bwe biti ebyange si bingi bakubiriza. Erinnya ogambye Sendege Siraji Saalongo. Tekisoboka. Wangi ngamba temukusukka ekiseera kingi basajja kubanga balumero bujja bungi atugenda kukwatirwa bujjabo atuleete kunzi kuba batonsobola batolina kyumpa osanga ngenze kweyiya ndeka bwekiri Kaziba nokale. Ndio muka. Masali mwana. Lazima yoso bibira hotandika namanyi. Manya gange. Zena muwe janati. Zekengamba bawala bannange balekera otambula obudde obw'ekiro. Kubanga basobola okufuna obuzibu. Nebutamanyi kuba baki abantu baabwe. Naye badde nsaba n'abawala okuba n'abavubuka abangi oyinza okuba nga kyekyaviiriddeko okubanga kyekyaviiriddeko ddala mundi abaana abawala. Kati ebiseera ebisinga kati oyinza okuba nga olina abavubuka bangi bavubuka nga bangi kati ate ne bakwekuumira ekiro ne basalawo bakutuuseko kyebawulira kyebakulasi kyebaaga. Erinnya ogambye Namwoya Janat. obulabe buli mu kukola ki Tutandike n'eri. Advice gye wali wadde. banyeere abalala ndowooza bayigire ku ekyo bategeere nti ddala kituufu okutambula ekiro kya bulabe ensuubira kubanga bannabo webali abala baligire ddala nti ddala kituufu okutambula ekiro kintu kya bulabe nnyo ensuubira Erinnya lyaffe nyabazaalonya Erinnya. Nabanke Marimbo. Soke kumamono. Nangendo Marion. Nangendo Marion. Kintu kino kirako eri abaana abawala abatambula ekiro banango kati ebiseera bibi abaana abawala beekuume kutambulanga obudde obw'ekiro balabe ng'obudde bamanye nti kati essaawa ziŋŋenzeeko sijja kusobola kutambula bubulungi banyumiddwa nnyo okulemererwa okukola ne baagala by'obwereere. Mu kwogerako n'abakulembeze b'ekitundu kino bagambye nti ekifo kino oba batidde ono omuwala nzikiza nnyo eriwo. Kale nga omuntu atebeza okubeera nti yamusse yalabye nga wano walina okubeera okumutta ate walina okubeera nga walina okumuleka kuba tewali mataala tewali ki. Kale kwegamba yabadde nzikiza njereere. Omu ku bakulembeze nga ye ssentebe John Rubwama ye agambye nti poliisi erina kubeera nga enoonyereza ate ekwate omuntu agambye okubeera nti yasse omuntu ono. Ssentebe Kamukuwe n'omukulembeze we wa defense w'ekyalo kino. Rubwama John, chairperson of Uganda LC1 kisangibwa mu Nansana Municipality mu Wakiso District. Amakya ga leero ssaawa ndowooza ebadde ng'emu omutuuze waffe wano gwe bayita Nakazibwe Amina najja n'antegeeza nti babasuulidde omuntu atannaba kutegeereka gwe batamanyi nga naye yabadde alowooza akyali mulamu naye ngenza okutuukawo ngenza okusanga ng'omukyala yafudde naye kyamukisa mulungi ab'eŋŋanda ze baadde bazze ne bambuulira amannya ge na omuwala ya Cheng Lydia abadde akolera mu Luka Fish Farm wane Matugga. Tetumanyi yamutuusizaako bulabe buno naye nga kirabika baatuze mutuge. So
tusaba poliisi n'ab'ebyokwerinda abalala batwale okunoonyereza tulabe nga tusobola okuzuula omutemu oyo. Mukama abawo. Omuwala ono emyaka giringa mu 18 advise amawulire gundi gye nnyinza okubawa bwe baba nga balina okusowagana n'emikwano gyabwe at least bagezeeko okugenda mu lw'obuyinza babategeeze. Then n'obutatambula kiro kubanga kiteeberezebwa okuba nga ayinza okuba bamutuusizzaako awo nga mu kiro ssaawa nga 4 okusinziira ku information gyenfunye. Erinnya lyange mpitibwa Kizito Hamisi. Ngamisiza abatuuze bannange nga balina amawulire. Badde ndi wange waka mukama wange n'ankubira essimu chairman. N'antegeeza nti ku kyalo kyaffe kuliko omufu aliko gwe baasudde ewa neighbour omu. Naye waliwo akakuba akayitawo. N'andagirirawo nenzigyawo nendabawo. Ne mukutiza amawulire nti buŋŋambye mulabe. N'asindika ku poliisi n'endipotinga. Maze okulipotinga poliisi n'ennyamba teruddeeyo era etuusire saa zino we tuli wano. Ku mirimu gyayo emitendeke gye bakola ku togimanyi bo bagimanyi tulina kujjawo maiti. Okusinza kutegeera yange gye ndabyemu omuwala oyo oba ku ndowooza yange gye nnina, omuwala alina obubwa bigere ku bigere kuno bwe kuti baawaludde muwala oyo bamutuuza awo bamwesigamya ku nnyumba eyo bamutidde awo. Naye waliwo information eyiseeko mu bantu nga bw'omanyi nti ebizibu bimala okugwawo baako by'owulira ebiva mu bantu. Kati ate baddeko n'oluyombo ne banne emisana n'akumanya nti obaani kati tulinze okunoonyeza kugende mu maaso biyinza okuzuuka beeyombi nabo naye nga ku maaso gange tebati simulabangako. Naye bannyina mwe bali omukyala Mulaŋŋo Bennebi naye nga bajja muno okukola ku mafactories agali muno kubanga mu factories gali mangi. Ng'atwala ebyokwerinda mu kitundu obubaka ki bwe wali wadde abakozi naddala abakola mu mafactory agali mu kitundu naawe oba oli awo? Abakozi abakola mu factory kye tulina okubasaba kiri ekintu kimu, bajje bafaanagane ekitundu kye bazzeemu. Abantu abasinga obungi bava mu bitundu eby'enjawulo ne bajja ne batweyungamu naye bajja n'enneeyisa yaabwe kubanga bw'ogenda okulaba bizinesi ez'okubeerawo nga ziba ku mafactory si batuuze ba muno, babeera bava mu bitundu ebyewala ne bajja okukola muno kati ate bafuna obutakkaanya bondowooza ensalawo yaabwe yakutuusa ku bannaawe bulabe. Ekyo kye mbadde nsaba nti buli muntu yenna bw'obanga ogenze obudde gy'ova n'ogenda gy'ogenze faana ekitundu ky'okoze eki ky'ogenze omatu gatabalina buzibu tebubadde mu ekyo defense kibagambe buzibu ekyo kyokka nze kulwange entegeera yange kyendaba ekiriwo mu bannaffe abo kubanga obuzibu bwonna tugenda tufuna beefumisa ebiso fannyo beefumita ne batafanya batwala ku mapoliisi ne babakwata abamu bakoze ebyo naye ngeri ogenda okunoonyereza abakola ebyo nga si batuuze ba muno nga baba mu regions ez'enjawulo. Nze mbadde nkubira omulanga abantu bonna abakozi b'emirimu babudde gye bafudde buli omu afaanana ekitundu kyakoze eki kyagenzeewo. Erinnya ebyange mpitibwa Kizito Hamisi Prince Mabanda yosebo nga nno naye oba ne oba embwa za poliisi nazo zaabaaki oba egezezzaako simanyi nga nno omanyi poliisi ereese embwa yaayo ekonga olusu era poliisi bwetyo nejja embwa n'egitambuza embwa esibidde ku dipo y'abakazi bye byandiyise bamalaaya bano nno. Poliisi embwa egitambuza egijje ku mulambo poliisi n'egitambuza bwetyo kalanga esibidde ku dipo era nga ku dipo kuno poliisi eriko beekutte nga kiraga nti omutemu bwe yavudde eri yazze n'akola ki n'ejjako ekizibu ekyo n'agula malaaya obaawo n'akola ki n'agenda. Kibi nnyo kibi ddala era kankuwe ku mbwa engeri gye yatambuddemu n'okutuuka mu kifo kino ekya dipo y'abakyala ku luguudo olugenda e Ssemuto mu bitundu by'e Matugga. Abasawo abo abantugamba twala omwana we
Tite. Kutabira. Yabo. Kyekiro eyasaze ekkubo tuna wano nno okusana news tugoberera Mbwa etutwala mu kifo ewali obwanti bamusse. Tanno okudda akanetera ku birujjagira ne Robert. Mbaise sobola. Jukira badde tuli mu nsawo. Leo webaita ku masigiri yewa. Tegaza omulenzi yaza ne yeetabirako wano.
Wengine yuko wapi alisema Mwana agamba. Funa akavera kali separate yotekemu. How to get So you are the referee. Where is Wallace? He went with the chairman, the brother is I'm trying to communicate to the home people. The brother is coming. The brother is coming. The brother is already here. Webale kulaba mboozi eno mbaddira Element Man muzzukulu wa Mugema wano no segena kubeera nga nsukawo mwebale nnyo mwebayire ddala.